YouTube channel eno nnyo Katayira Media TV amazima mangi wakalina tubagamba nti balina wakabana abavubuka ab'omulembe omutebi wakalina musajja wange Lawrence. So follow his YouTube channel, subscribe, view, like, katambuzi kwa kavidio kwa Rabadaba. So basiponsor kwaniza Katayira Media TV. Soko yanjula bakulaba amanya n'eddoboozi bampita Beteleze-Soda Wabakyala omuwaati mu ggwanga Katayira Media Company mwebala omulimu gwe mukolera eggwanga nga bannamawulire eddoboozi lyammwe ligattako ery'eggwanga nange nga munnamawulire ate siyinza batimaawo kubanga sitambula nammwe Lawrence ntambula naawe ebintu bingi oli musajja mukozi musajja mukubi wa kifaananyi kwata kamera omuggumivu omunywevu so nkubira na mugitambule ngojjeko amawulire nkubira n'akalango nkwata emikolo so mukama wange Lawrence akwata emikolo omuli okwanjula embaga birthdays baby shower n'ebirala bingi ate era kati nga KBS TV otuba nga tulina abavubuka nga bano tekingana mu outsourcinga mu hiringa nemugamba kati jangu okoleko naffe wano waliwo ekicuba omwana najja mu kamera mulungi nnyo ekifaananyi kiri crystal clear nga tumugamba KBS kuwaddeyo awo akakadde oba 2 oba 5 oba 7 kwate omukolo gwaffe guno jangu tuwe content so mumuwagire mumunoonye ebifaananyi bye bibakiriya ate naffe ab'amawulire tujja muwagire. Okay, Uncle Soda, ebyatuuseewo olunaku olw'ejjo twali tuli awo ne tugwa ku post ey'omukulu Nalongo ne Rabadaba. Ensonga ezo waziwuliddeko, tugende mpola mpola. Ensonga za omuyimbi Rabadaba ne Nalongo nzimanyi, si kuziwulirako buwulizi, nzimanyi mbadde nzigoberera naye ebiseera ebisinga sagala kubeera nnyo partisan mu bintu by'aba celebrity abasinga level y'okuba nti tukola gospel oba lugambo. At my level I really moved out of that, but nsobola okuwa opinion yange oba nsobola okuwa analysis yange kuba nze nenkunoonya nga gwe eyalwa mugundi mu entertainment industry. Kati olaba ebiseera bitwabeererawo nga tuli bapresenta ku bukedde nga tuli b'amaanyi nnyo ebiseera ebyo twakolera oluyimba Rabadaba yali mukwano gwange era twakubanga ennyimba ze Rabadaba mukyamu ntuusa olunyiriri n'endusuula n'endutuusa naye ekitono kyenyinza okubuulira abantu n'abakufollowinga Rabadaba musajja wa matanta mwaba mulabye leero tatandise kati musajja wa matanta musajja wa sappe musajja akuweerawo ddoozi yo bino bye mulaba tabikoze kati akuweerawo kuva dda Rabadaba ng'akyali muto oba ng'atandika okuyimba yalina omuvubuka bamuyitanga Darius yakolanga mu monitor ne omulala bamuyitanga Sali era naye yali columnist mu monitor nga babeera nnyo mu entertainment n'omuvubuka omulala bamuyitanga Rafsanjani yakolanga era nga naye mu monitor kati Rafsanjani ali mu America Darius wali wano ne Sali wali wano bayinza okunjulira yonna gye bali bakyali batumidde kuba managingako omuvubuka oyo era twakolanga ku bukedde wali mu industrial area naye nga Rabadaba asula waliwo we yalina ab'eŋŋanda nga ku poliisi ya Jinja Road nge wali hot loaf waliwo poliisi bayite ya Jinja Road nga Rabadaba adiringira nnyawo nga ne Darius ne Sali abaali bamanaging obudde obwo abaali bamu front nga mu music nga we babeera kati nga nze mulaba nnyo ng'asala mangu nnyo okujali ewali Bukedde TV ewali Club Silk ne Record TV we yali awo mu industrial area ja netunyumya nenga akuweerawo ye talinda ngakugamba kati nayimbye olunyiriri n'endutuusa nayimbye mukyamu ani agamba abayimbi b'Uganda temulina kye mungamba temulina kye temumanyi endongo kati ffe tugitegeera jjukira obudde obwo ba Eddie Kenzo baali bajjabuzi that is 2015 2016 ba Eddie Kenzo abo basituka ba Gravity omutujju basituka naye nga muganda wange kaccali ako kavimba ne chain muno bling mbulago naye nga alina gundi yeeyo nga dental formula abayaye nga bagimuvumirako nnyo naye nga nze nali ng'omuntu mulaba yalina talent n'ekintu kye yayimba kyali kirungi era Rabadaba n'abeera established era Rabadaba tusamwogerako mu music ya Uganda music journey of Uganda tusa omuntu alanga legend
Atuka ku level y'aba legend. He doesn't qualify. Wanji tata. To me, doesn't qualify. Ask me why. Lwaki? Omuntu ali legendary, I think she losing a substance. Because when in Uganda, try entertainment mostly on TV. I used to always do infotainment, edutainment, educating someone. When in Uganda, masses are for about following at bigambo bimu because for example, ekigambo singo tawanya abantu in Uganda who a celebrity is. Any celebrity. Then who is a legend? Who is famous? Who is popular? Singa nkyali ku mulembe ogu zino zi YouTube channel za mwe ba Simon because ye Simon Kawalata nkutumiddeko nnyo twalisomesezze eggwanga ne Cruz Alan Cruz musajja wawe nabali eyo Telefina BBS Sabasajja Kabaka nze ndi eno ku KBS TV naye ebintu ebyo nga bwe mbikumenyedde bina you may find that typical Ugandans oba ba fans b'abantu bamanyi kibitegeeza. Therefore, in my own opinion, Nze Soda, he doesn't qualify to be a legend. Legend, abeera muntu. Do you see a person called Michael Jackson? Can you compare Michael Jackson ne Rabadaba? Nedda. Not even akajiko kasukali mu nnyanja. Kitegeera. Kiba kitegeeza nti Rabadaba doesn't qualify to be a legend. Okitegeera. Then nkuwadde example ya MJ, right? Kati kankwe kubalamu Akon Omusenego Omufrika. If he leaves music or if he dies, he will qualify to be a legend. Kitegeeza omuntu omulamu oba akyayimba taba legend. Aba legend naye nga awummudde ekyo kyakola oba kyakola nga kigenze mu World Guinness of Records oba mu museum oba mu byafaayo ebyokumusomako ng'ataddewo ebyafaayo eby'omuggundu ebirabibwako. Tegeeza ba Drake. One example. Mu media. Nkamugereze mu media. Omusajja gwe bayitanga Drake Sekeba wa Vumbula. Omujjukira. Is a legend in the lines of media. Oyo mulamu. Mu bafu. Kankuwa omulala mu media. Bale Francis. Oyo. Ayasoma amawulire. Ayasomesa abaana. Bazzukulu ne batabani b'abantu. He qualifies to be a legend. Ndowooza mu examples enkwade nkwongereyo omulala. Bwe tugenda nkukwatidde mu media mu music bwe twogerako yennyini omukule Philip Bongole Lutaya. He is a double legend. Yanyibo buli Christmas ejja olimba ennyimba feeds on the legendary music of Christmas is a Philip Bongole Lutaya. Abo bayita ba legend. So in your own opinion nga gwe katayira ne examples enkuwadde, does Rabadaba qualify to be a legend? Nedda. Tudde ku Nalongo. Nalongo omwaka oguwedde kye nawuliddeko tandikira ku mwaka gundi kwanjula kwabwe ne bakola n'emikolo mu Loko Daudi emikolo bagenda Old Kampala muzikiti ne babawoowa okuwoowa mu Islam kitegeeza tebayingidde mu bufumbo obutukuvu mu mbeera eyo. Rabadaba waliwo ebiyitingana Rabadaba nti bamuwasa. Let me put this clear on record. Mullo kibayita mullo fit enjogera ennaku zino akansookera eri mu mateeka Rabadaba yawasa omukazi mu mateeka kukiriwo mu mateeka kubanga yagenda mu muzikiti era marriage certificate neeraga nti Rabadaba awoweddwa oba Rabadaba awasizza Nalongo. Sige mateeka. Naye mu njogera ya leero eya lo abaana nga baagala bakiteeke bo bagamba nti Nalongo yawasa Rabadaba olw'ensonga bo baalabanga obudde obwo musically, financially, even present wise okubeera Rabadaba okubeerawo nti ali mu bantu oba alabibwa oba alabikalabikako yali taliibu. Kati bo ne balowooza nti Nalongo abamutaddemu amajja kuba Nalongo kujjukira nti mutuze wa UK. Nalongo jjukira yali muka AK47. Nalongo jjukira nti AK47 yamuzaalamu abalongo. Nalongo jjukira nti she's a socialite. Socialite ye muntu nga bolaba Judith Hard nga balabika mu mbeera ez'okusanyuka ez'okudigida n'essimu yimbi sikinaye alina ebintu bye byakola nga embeera z'abazali embeera z'abadonizera. Kati ne Nalongo oyinza omutwalira mu sayidi eyo
kitegeera na kati bo ne balowooza nti olw'okuba ekyo kati Nalongo yataddemu Rabadaba ssente era ye yamuwasizza naye mu tteeka kyenkugambye nti oli aba ye yawasa ono. Omwaka ogwedde bali bakola speech bagamba bedeetinganga emyaka 2 egiyise akantu okatunyonyole emyaka 2 beekwanakwana dda ku ssomero. Kati nange njagala gwa alaba Katayira Media TV njagala nawe weebuuze mu myaka 2 gyagamba omuyimbi AK47 Mayanja yali mulamu kubanga emyaka 2 rest in peace so AK47 emyaka 2 si gyamaze mu ttaka myaka 2 era kyali mulamu. Kati ate babeedeetinga nga Rabadaba comes out to say so tibeedeetinga nga ne Nalongo mu myaka 2 emabega. It means Rabadaba yali muvumu n'obukodyo bw'ekika ekyawaggulu okutandika okwekulubeeseza n'okukwana muka AK47 muyimbi munne ng'akyali mulamu. Kuba kuyisaamu maaso sina kuyisaamu baaso kuba kulumba n'omegga n'okuluma n'okolaki n'oluma kubanga kati ffe ng'aba media nze sinza gamba nti Lawrence nvuddeyo ina girlfriend ntandise omuyita emabega omukwana mba nkimanyi bulungi nnyo nti Lawrence n'okimanya ogenda kunyigira era kwe kuba okutaakawo obutakkanya n'obutaagalana mu nsi mu bulamu kuba munnamawulire munnanga atadde omukazi wange amukwana. Kati it comes back to the same thing. Rabadaba mu myaka 2 waba yakwana Nalongo, the question goes back to you. Golowooza teyagezaako kulivula mukamuyimbi munne, teyagezaako kubanga akwata mu nva za muyimbi munne, teyagezaako kuba nga tatidde famire eyo ey'amayanja famire neetiika kubanga yakusitukiddemu oyinza obutasigalawo naye olaba nti AK47 yali mulamu Wizo waali Falaso gyali dokita gyali dokita ne taata Mayanja gyali ne maama omusajja navaanaga mu myaka 2 twali twedeetinga ne Nalongo nga gwe ekimufuula Nalongo baana baani ba AK47 kati gwe kitegeeza tiwatya muyimbi munno ekyo nga kibandaba nti kyamaanyi kiba kiyise ne woyina okukoma so yali tugambye nti at least twedeetinze mu myaka ng'emeka 5 naye n'ogamba emyaka 2 kitegeeza abayimbi bye boogera abantu bye babelievinga nti abayimbi bakwana bakazi b'abayimbi bannaabwe babalivula bituufu mu mawulire sikira kiwulira naye nsobola okugamba nti nina be mmanyiiko nange nga in the presence of muyimbi munne oli yakubyooli tobamanyi sijja kyogera ekyo toboogera manya naye tobamanyi mbamanyi tebaliyo gye bali kati kiba kitegeeza nti ne Rabadaba yakwata yatandika okuwanvuya omukono mu mukyala wa munne ate ebigwambi wamunera message yabaawudde message omusajja akyusa ne password mu simu tolowooza mu omukyala aba agenze wala nnyo tuyinza onnenya Rabadaba naye nga n'omukyala naye adda kisusizaawo nnyo on principle of relationship nze naddala ba celebrity n'alirowoozezza nti buli omu ali entitled to his privacy or to her privacy. Bw'osussa nnyo okulondoola omukazi n'osussa nnyo okulondoola omusajja you are bound to have issues. Kati nze mu biseera ebisinga mba ndowooza nze kunze nga bwe ndowooza leka omusajja afuga essimu ye naawe omukazi afuga essimu kuba muli bantu bakulu ekisooka tewali ayajjako munne embuzi kituufu. Ekyokubiri muli bantu bakulu mumanyi ensonga gye muyino zikwata mubaamu okusoowagana okunyigagana mubaamu okuteesa mubaamu ebisobye bwe bisoba mu bitereezi ng'abantu abakulu okububbuuka ennyo n'okuyomba n'okulondoola omuntu si kye kitegeeza nti ye relationship. Abantu ogundi yayimba oluyimba Geoffrey Otaya nti omuntu yeekuuma yekka ogwo okimanyi nti nno omuntu omwenzi ne ku lubalama lw'ennyumba oba ku lusebenju asobola okwendera bulungi. Okimanyi nti nno omuntu omwenzi ne bw'omuleka ewaka n'ogenda eweru n'ogenda mu kinaabiro asobola okwenda ye okwenda kyeki okwenda si kwe kwegatta abantu ababiri ne bebaka together no okwenda it's a process kiva mu kwekwana
mwekubira amasimu ne mweweereza message ne mu meetinga eyo yonna involvement gy'obeeramu buba bwenzi okutuuka ku lunaku olusemayo lwe mwebaka mwenna oba lumwegatta. Therefore ekyo omukyalo okugamba nti n'omwami yakyusa password nze ngamba obufumbo bwabwe baali bagenda mu muzikiti okuba ebirayiro tebwaliiko we basoma nti olimpa pin code nange ndikuwa eyange olikeberanga essimu yange nange nenkebera eyiyo. So kiba kitegeeza beewaŋŋana ebitiibwa ate beesiŋŋaŋŋane buli omu yeesige munne. Ekyokebera essimu saidi yange ekya Nalongo kibi saawuliddeko nti Rabadaba akikola naye nawulidde nti Nalongo ayagala akebere essimu y'omusajja era ne password agimanyi. So nze ngamba ekyo si kituufu era si kirungi. Buli omu yeesonyiwa essimu ya munne naye believe in yourselves, believe in your relationship otutambulira. Ne Nazaala tebakolagana Nazaala mu Buganda I will tackle that from the Buganda point of view. Mu Buganda Nazaala tetulina mukulira nnyo masimu, tetulina kwogera nnyo na Nazaala kubanga bagamba singa okoma okwesembereza n'okwogera ne Nazaalawo bayinza okujja emize, oyinza okumaliriza nga weexposinze n'obuyisayisa bw'obubi. Ebiseera ebisinga Nazaala alina kubeera wala, olina omwebalama. Kati waabanga abadde tayogera naye then that is another issue. Mu Buganda newe kigende London nga bwe bali London bwe bali UK abantu b'ebweru abo Nazaala ayinza n'okukolera ku tiketi nakolera ne ku visa nakolera ne ku ssente nakolera ku buli kimu. Kati ebiseera ebisinga abantu b'ebweru engeri gye bateekingamu ebintu ebyo Nazaala Sezaala Mukamwana bikyuka na totally biri wano Uganda. Era ojja kwesanga ni Nazaala ayinza okuba nga Rabadaba omukyala we yali afumbirwa we baali bayewoowa nga Nazaala ya contributing a certain percentage kuba oli muwala we. Ekyokubiri ayinza okuba nga n'okugenda kwa Rabadaba ebweru Nazaala ng'akirimu because empapula ezo we zijjuzibwa in one way or the other era bateekako amanya ga maama ne bateekako amanya ga taata ag'omuwala kati ne bateekako aga taata n'aga maama ag'omulenzi kitegeeza in one way or the other Nazaala ya contributing ku kujja kwa Rabadaba e UK. Therefore bw'aba abadde tayogera naye nga naye yakimanyiza mu kusooka balina okwogera kikyamu alina okuddamu ayogere naani Nazaala we. Ate era wekuba kwetonda nga byonna basazeho beetonde baddiŋŋane alina okutandikira okwetondera Nalongo ate agende yeetondere naani ne Nazaala we kubanga Nazaala we mu bufuutifuuti aba maama we azaala maama azaala omulenzi n'azaala naani n'omuwala. Kyobola tugamba ngenda wa maama eyanzaalira omukyala kitegeeza abamuzaddewo onwonobera. So wanabanga yeetonze alina okwetondera bonna akitandikire eno ew'omukyala we then akimalire ewa Nazaala we kubanga Nazaala we kubeera e London akinamu omukono tayinza kuba tekinamu mukono. Ate n'ekyokubiri kyempunzika nakyo oba Rabadaba bino byali mu kwogera. I think he thinks he's so wise nga we walina interview emu gye yakola n'agamba you stupid people you hopeless n'avuma abantu bangi awo ya implicating abanakatemba Madirati ne Chiko n'abavuma bangi because I watched the video yavuma Madirati ne Chiko n'avuma ne ba interview abalala ba YouTube ne bannamawulire. Mind you tosobola kugenda mu nsi etaliiyo n'olowooza ojja gimanya nnyo okusinga eyiyo. 2 omukazi oba yataddeyo ng'agambye agenda kukontaktinga balooya be ateekayo divorce papers. This is UK my dear. Genda osome ku marriage law eya UK London, osome ne ku marriage law eya America, eya Canada, eya Sweden. Ebyatuuka ku Maddox wano twabira kyogamba nti nno Rabadaba asinga Maddox emyaka egyamala Sweden asinga as long as you abuse women rights mu mawanga g'abazungu I'm telling you Rabadaba osobola omulaba ne Uganda nga bamukomezaawo ate ne bamu blacklistinga nataddamu kulinnya mu gundi y'abazungu neemu okitegeera because UK is one of the superpowers ez'amaanyi. So ajja kubeera eyo agambe naye tannavaayo Rabadaba kuzza bigambo akyasirise tumulinze ayinza okuba nga naye yakiweeyinzeemu ne bamuwa amagezi nti bw'obeera ebweru yogera bitono kubanga ebintu ebalina the highest technology to capture each and every information bwe gy'oyogera. Kati eby'omuwala already biri captured era eby'omuwala wanagera masanga I've involved my lawyers badraftinge basubmitinge Rabadaba anoonyezebwe muganda wange sebo Rabadaba ajja kudda wano ali enfuufu ye Uganda naawe ogenda omunoonyaako nga mugonvu okusinga n'ayasooka ne bakiko bamukyalireko
bamadrati bamubuuze so kyova olaba tannayogera naye waba mugezi era tayogera bingi kumulabula akavidiyo kano kanakamutuuse konna gyali is my friend, is my great musician but not a legend. He has done etafaali alirina ku music wa Uganda naye empisa kintu kikulu then n'obwetwaze kintu kikulu okwekkirizamu n'okukkirizamu patenawo kintu kikulu n'ekirala okurespectinga abalala nga gwe bakurespectinga kintu kikulu so Rabadaba wanaaba ebyo byonna abituukiriza nsuubira era asobola okuddayo kuba bagamba omuntu ayeetonda yalina amagezi ate etonda aba musiru okitegeera ffena tukola ensobi teri muntu ali perfect teri atuukiridde eyo ensobi bayabaddewo batuule ng'omukyala n'omwami baddiŋŋane beesonyiwe ate omukyala ali wiiringa omusonyi naye Rabadaba azeeko akyalina amalala mangi ne Nazaala I believe ali wiiringa ebyo bagamba mbu asuubira mbu alira UK tajja kuvaayo mbu tasobola kudda my dear Rabadaba you come back be careful so banafa batekamu twagala nnyo mugende mufuna emifaliso ekasubi ku bitalawo okirirawo waliwo ekizimba okuliko rose beddings genda gula bed covers ez'omulembe gula abalina obutanda bw'omulembe nets ez'ensiri ez'omulembe balina duvets ez'omulembe balina blankets ez'omulembe balina ebintu by'abaana eby'omulembe balina ebintu bingi nnyo rose beddings please go kasubi ku bitalawo obuuze wali rose beddings bajja kuba buli kimu they even do delivery ate bagambe omuwola agirako ye custodian mu aromatic abeera mu aromatic bw'oba oyagala bakudelivaringa ne bakutuuza wooli on free cost era waliwo ekikyala kirungi nnyo ekikyala kimyufu kinyirira bakita rosemary kizanya mu aromatic kiwala kya brown kiri awo wolabira mu aromatic omuntu gwe bayita rosemary meet her rose beddings ajja kuba buli kimu kyoyagala okay